era n'agamba baatudde n'oyo omusajja omutegesi w'ebivvulu eyamuwaabira, bamuwadde 8,000,000 ajjeyo omusango ng'obujulizi weebuli nti ali emisikiini, yabba akasimu, yabba essimu, anirule yabba essimu y'omusajja n'amukuba. Era madde eno waliwo abaana kabira yadde abamu badduse okumanya batiitizi ba anirule. Maama baamulese kabira yekka. Full figure n'agamba poliisi yagenze wa alieniskin. Uliriza bino ne gundi juliyo nga bamukwata ne basangayo ebintu by'amagye, ne basangayo enkofiira z'amagye, ne basangayo amayinja g'amagye. Bino byonna full figure yabyogedde. Omanyi ffe tulina emmandwa ziwanika zibalimu. Full figure byonna ababizza n'abyogera. N'agamba ekisinze okumalamu amaanyi banoonya abagenda okweyimirira alien skin, full figure yabasasudde. Abasasudde nga buli omu agamba seyimirira mu saddaasi. Lekaleka seyimirira ya saddaasi. Bonna nga batya. Negwe kikuwa kya kuyiga kimu na Uganda. Alien skin kati bakutandise. Alien skin azaakola ebikolobero. Bakochi kerementi. Bamudogo. Era ffe tubagamba. Bino ebikolwa bannayuganda fayiro muzireete. Buli aleta fayiro nga bamugamba beera awo. Nga bakubira gundi leta sente. Yakubba mmeka nti bweziti. Kerementi yakubba mmeka nti bweziti. Tize yanjola akabadiya, tibula akabadiya yankola kino. Bonna ne olaba baanoonyezza ne Queen Masoro. Queen Masoro essaawa zino baamugambye sirika, toleeta fayiro ndala. Queen Masoro naye ne bamuwa. Alien skin n'akabinja ke bawulira bafa. Kati alien mbu bwe yatuuka mu kkomera, agenda okuba essimu z'abakulu nga zikyaliko. Essimu z'abakulu be yayogera nga tebakwata. Nze ali gwe tolina ky'ogamba ggwanga. Kati alien Kimenke musajja watu ssente buli Joseph Mwazi teekawa. Bagenze okukebera ku akawunti nga n'ataano tegaliiyo, nga tegaliiyo, nga banoonya. Naye mbagamba baana bange abokkabira nga mulabye nnyo, nga tumulabye nnyo nene musajja wammwe ddala n'atuuka ku eyo extenti madde emutuddemu. Ate jolamu yaloosezza. Tujja kubalabisa muse mukole eby'ekisiru. Abo abasiru abo kati bali wano baasama, bali eyo boogera. Naye buli atta obulamu bwa bannayuganda. Nagamba oyo Kimenke kyagulanye yakuwa amaanyi. Tewaali badde ekyo. Era bwe wamanyira three phase n'ogwa onoonya n'oluyimba lw'oteekayo kateruliwo ne firi neegaana. Ne firi tewali agamba nti firi. Ne peeji z'abanene be mbadde mwewaanisa tewali agamba firi. Onaagola otya firi Kimenke yabbye essimu? Olwo n'omusango bakusomera mu kkooti n'owulira nti aba Muhoozi Project nga kibatuddemu. Mobilaiza wammwe ssaabakunzi yabba ssimu omuntu na ine munne. Tulabye nnyo Uganda, tulabye nnyo. N'otunula embeera eyo, omusajja mubbi wa busimu, omusajja mubbi wa busimu. Naye mujja kukiwulira, mujja kukiwulira. Buza sipapa. Sipapa yali w'amaanyi, sipapa yali muzibu. Sipapa essaawa zino akuba essimu neyasikaali gwe yabeeranga nga tagikwata, nga tewali asobola kuyimirira naye. Sipapa ne kimutuulamu, mulinde kochi mudogo, mulinde Ibula Kabadiya bajja babuulire ekigenda mu maaso. Kubanga olaba tuuse ne baleeta dokita omufere, dokita ne mu bannamawulire bonna, sendi yutuba dokita Sekitole Koswazize eggwanga. Ensambya yafulumya dda gundi yaayo.
obadde oyogerangaani wafulumya wano musaba sumba stroke ye mukubye yeyamuse ruhanga yeyamuse basajja mwe ba state agent mujja kakasa kati amawulire gefu na kwaliyo ni skin gagano ate bikambwe ulira alien skin ebintu byazitoye mumbadde muloza byakutta muntu nakubba simu ate waliwo ekirala waliwo ekirala era sima alien agenda kibuuka atya kusaidiemu munakuwalirako kubanga musajja munaku nange munakuwaliddeko kubanga sima bwagenda kibuuka banange nange munakuwaliddeko oba mukolereki nange munakuwaliddeko yadde munaye mubi ne waliwolo ogamba bami musajja atu yakayiga okunaaba musajja watu nange munakuwaliddeko kimenke munakuwaliddeko musajja watu naye kye bamuleeteranga kinene kimenke agenda sayininga endagaano era obulamu bwe nkimanyi bagenda kumutta bwe bamutta naye tebugenda sigala kyekimu muganda wange ekigambo mumadda kinene ekigambo kusaddaaka kinene ekigambo ekyo kinene era mbagamba timu kabira mwena muli eyo mutunula mwatiddeyo Father Clement bangambye ali bukomansimbi bangambye Ibula Kabadia abuuza ali kiri kitya ali kalangala mudogo sekimpi bangambye ali omulala bamuta sekimpi anange mugenda kukola mutya kubanga kimenke yasika sente ku saidi zibiri yalaga nti akolera muwoozi ate n'agenda najja ne wa odurekerwa aboogo yalaga nti akolera wa muwoozi najja nasika ne wa odurekerwa aboogo era lengirova gyayina lwaboogo ye yagimuwa kati abasajja abamu ne bateekamu zinnati ne bagamba tukoze tutya obutasoma kibi nnyo weerera omwana wo agende kusomera asome singa kimenkewo teyayingira bino musajja wattu eno embeera teyali mutuuseeko babuuzizza Julio mu kkooti okola mulimu ki siina n'otunula n'obasaasira katonda n'aleeta generational leader Kyagulanyi Robert Center mu abalwanirire abantu ng'abo naye ng'obwongo balina buugi naawe omugoberezi nkulaba kw'oli kuno n'otabuuka nga Joramu bamusaddaase bamusse no omugenyi omukulu eyabadde ku mukolo kamesse ng'abeera wali mu nkere eyabadde omugenyi omukulu mu kuziika maama n'atula naga mutabani wange ekibuga kya musala ekibuga kyasala mutabani wange kiruma omuzadde ng'abazze okuziika oyinza okugamba mu matama bataddemu kagundi kasirinda akanyoola abazadde tusalwa gwe weebuuze mu bwongo obwo ku kabira onoonyayo ki era ofunyeyo ki kikyogaseeko
era nja kugamba nawe bajja kutta mu nzite eyo. Mwatu gamba inti Joramu yafa accident. Oyo dokita gwe baleso omufere omanyi bwagambye inti Joramu bwe ba mutuse ensambya twaka ya mutomera mwatulase ekikomera mwate emotoka ya bulaka gye yali agenda ovuga yamukona kati nawe omusiru notamala kwebuuza nodda mukwesirwaza mbwe yali agenda vuga motoka atwale omwana ku ssomero bannamwe siwe bayogera kati ate bana basooka okuleeta mayiti nkiddamu batwala mayiti ensambya abatwala mayiti ensambya bagamba nti twaka emutomedde era ne badduka ne bagenda ttiimu eyo eyakabira omusajja anyumya ne babulookinga eddwaliro nemotoka zaabwe ne zibulookinga nga babanja mutuwa omulambo kati muyina ekintu kye alien statement gye yakola bamusasemu ebiwoowoolo wakitegeera otya mubamuleeta ayogera wa ani akulimu mwe you people bana abantu batta banna Uganda nammwe ndiga nemwebuuza amagezi temubuuza onaamala ng'ofanga naawe tukulwanirira nga batukubuuza mwebuuze alien skin police lwaki mwamuddusa mangu omutwala nga mmanyi fayire endala ayina emisango gye yakoze agwa akasimu yakabba emyezi ebiri emabega nabba ne sente omusajja n'awaaba n'alemerako lwaki lwamwamukubira essimu ne mumuteeka kwako ne mumuwalimandi yamwe kino kisirike tetugenda kusirika gwe sendi police state agent watudde n'oyo simaye eyise Dr. Sekitole Kandulu dwaliro kyabayimirira mu nkubo ne mukola interview nsambya hospital ey'obukatuliki dwaliro kinammwe muleme kubuzaabuza youtuber eno ensonga eri ku mawulire se NTV zibiki NBS wabula ne youtuber gwe amatubuulire ku sendi yaani era sendi abadde akolangaani mu gavumenti ya Museveni mwe mulowooza bannayuganda basiru gwe yefudde dokita oyimiridde mu nkoobo za looji mugusewo ekyammwe mbu lwakuba abantu babuuza ki ekyali ensambya igwe musajja gwe naawe tetwagala odde mu kusiruwala tugenda kwogera amazima sendi muzze mubuzaabuza bannayuganda ku buyutuba bwammwe okangabadde obuuza oli munnamawulire bwagasomera wa okutuula ku busimu ne bakasuku kikufuula okuanalyzinga ensonga z'eddwaliro gwe yeyise dokita tebasooka kulaga nti nkola mu kampani yakola ku gundi kye yakubuuzizza mutwogere ku nsonga eno eri etya mudandawaze bannayuganda bombokira ati muloza tuli basiru alien skin ebikolobero byakoze mu bimanyi full figure olunaku lwalera ze n'abyogera n'abyogera ne mandwa bwanika ne mulinnya n'agamba poliisi